Kamalize nga nzulamu ekibuuzo ekyokya bannayuganda bangi era mbadde ndaba abantu abatambuza ebibuuzo mbuuga alangirira ki nze wano kulangirira kisa kya Katonda nti Katonda njagala era ali nange era akyatambula nange nebuuza mbuuga ayagala ki ayagala bwa pulezidenti bwa Nuupu ayagala bwa ggwanga agala kwa kibiina kipya kati kambaddemu mukiwandiike kambaddemu mukukubira ebyo nga byenyogeddeku waggulu mbisobola mulamu obujeko butabisobola nsanyuse nnyo okulaba muganda wange Joseph Kabuleta omukulembeze wa NEED ebirowoozo byo mbigoberera nnyo omu ku bakulembeze mu ggwanga bataweereddwa budde. How can a nation discard its best friends? Ebatabawuliriza. Wakati mu kukkiriza okwoba ekkata lino twali kuwannaanya wadde kubaawo twali kuwannaanya wajja kubaawo ebijjagawanye bwe tufuna obutakkaanya mu nkola tetulina kwegwa mu malaka Katonda yatuwa emitwe yatuwa nsumbi nti zaatika wabula emitwe omuli amagezi okukola obulamuzi nga bwe kiba kisaanidde nsaba tuve wano nga tutegedde nti n'abo abalina obuyinza abagwa mu kiti kya muganda wa Nkasolo nabo bubookya era bali ku bunkenke tulina amakubo asatu gokka ag'okububajjako agamu gasoboka agamu ga bulabe olwo abalowooza nti tugende mu muddo omuwanvu nga gwe baagendamu olwo abalowooza nti batwalenga abawalabu naye bakyogerako boogeze okukumya mumumwa olwo naffe abalowooza ntusobola okukunga bannayuganda abaagala enkyukakyuka ne bagenda ne bakuba akalulu nga tukyusizza amateeka ne basalawo omukulembeze gwe baagala ate n'alondebwa n'okulayira n'akola ki n'alayira njala kumaliriza nganziramu okwebaza kereziya okukkiriza okusaba kwange ne famire yange ng'omwana waayo okutegeka okusaba kuno okw'okwebaza era nsaba mu kiki ekimu kereziya ereme kutya oba okutiisibwatiisibwa nga waliwo ensonga ezisaaga amazima n'obwerufu kuno kwe mmanyi nga kwe kuyitibwa kwa kereziya n'obuvunaanyizibwa bwayo eri abantu ba Katonda ssebo musinya nkwebaza nnyo tuse eddoboozi lya kereziya etaliimu kasaakaala era eri abo abakkiriza obuvunaanyizibwa okukulembera mu kaseera kano akazibu mbasaba temudda mabega buli wakati mu kuwandiika ebyafaayo ebirisomu abaana abazzukulu kano ke kaseera okujjayo ekiyisi ky'obukulembeze mu bantu baffe era nga bwe nasuubiza abavubuka emyaka egiyise emyezi egiyise genda kubawa obudde okwongera namu okubabangula tukole ebyobufuzi ebigenda mu maaso si bya kinyumo nakunyumyamu nakwesanyusa kamalize nga nziramu ekibuuzo ekyokya bannayuganda bangi era mbadde ndaba abantu abatambuza ebibuuzo mbuuga alangirira ki nze wano kulangirira kisa kya Katonda nti Katonda njagala era ali nange era akyatambula nange nebuuza mbuuga ayagala ki ayagala bwa pulezidenti bwa Nuupu ayagala bwa ggwanga ayagala kwa kibiina kipya kati kambaddemu mukiwandiike kabadde mukukubira ebyo nga byenyogeddeku waggulu mbisobola mulamu obujeko butabisobola mu kaseera kano ngenda kuwa obudde okunoonya obumu eri ababwetaaga okuba muli nsonda ya Uganda ngenda kukolagane buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka nga tunabakuteekamu jjejjere buwa akalulu ebyobufuzi bibeeremu ekinyusiire ekigendererwa ekitwala eggwanga mu maaso nze nammwe okuva leero tutandisa olugendo olulimu ekigendererwa
okutasa gwanga lyaffe obusika bwaffe bubeere bwa muganyulo era ndi mwetegefu nga muzukulu wa Nsamba okubeera wakati mu lutabaalo olwo lubeemu ekinyusi n'omulamwa ebifo byonna byenganenyayola okubeera mbibadde kabaka naakuwa omwami ku myaka 21 n'obeera obaka wa paalamenti ebisanja bisatu n'okulemera banomu paalamenti naliko nesentebwa abavubuka ku kyalo mwami njala n'owa disitulikiti ya Masaka ku myaka 48 mu kitundu kyaffe kino n'atanjagala akkiriza nti that was new leadership bane bakyogera mukama yera kusinzira wano mbayite mwenna mukulu wange John Kenyon Chams ne SCP muganda wange owa need nsaba ojje wano ngera kwedakiika emu obuuze ku bantu John Kenyon bamumanyi bamulaba nnyo njagala kubasaba temuddayo kugenda kuvumaŋŋana temuddayo kukiinagana ng'abakulembeze temuddayo buli omu kuyisaamu ne lugayu muwuliziganye mumakati gamwe ngenda kubeeramu sigenda kuwummula katonda kyampadde amagezi siina kinnuma sisimagira siwongootangako sibayitanko kiwaniiko mukwabe ne ŋŋamba nti saakirabye buli kimu nkiraba era nkigoberera mange eyansomesa okuwandiika ewaka n'okusoma nsoma ate nentegeera mange nekitange bansomesa musonyoli netonda tutta akadde kangi basewo banadiini disikazi n'abalala mukadde wange Canon benne bonkamba mugero okuva ku lutikko ekako tweyanza nnyo akadde kano abantu baffe ebyobufuzi ebyetyobo okwo bibayiseemu nnyo tebakyawuliriza bawulirabuulizi naye tebawuliriza basaba abasaserdoti okuva mu buli nsonda ya Uganda wavudde mu buli dayisisi evuddemu omusaserdoti olw'omukolo guno obudde butono nandibadde mbanjula mwebale nnyo tuwa akadde kano eggwanga lyetaaga buli muntu waali mu ddiini ye mu ggwanga lye okutegeera nti obudde buwungeera obudde buwungeera oserengeta kibira omuntu yawa amagezi obudde babuwungeera otambula oddaluddawa lepongo olikemmalwa zewammwe obanga lubaala akuluma